Omwogezi wa Poliisi mu ggwanga Fred Enanga agambye ebitongole by'okwerinda byongedde amaanyi mu by'okwerinda mu bitundu bya Rwenzori. Ng'asinziira mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde e Nagguru, Enanga agamba nti kino kivudde ku bayeekera ba ADF Mukaaga abaayingidde okukola obulumbaganyi ku bannayuganda. Ne bannayuganda. So tweyongera okukola ebikwekweto mu bitundu ebyo n'ekigendererwa eky'okulaba nti bano abayeekera bano bakwatibwa ne bannaabwe abayinza okuba nti bakyali mu bitundu ebyo babeere nga bakwatibwa. Agamba nti amaanyi bagatadde ku poliisi n'ebitongole bya gavumenti eby'amaanyi. Akubirizza abantu abagenda mu bikujjuko bya Pasika okukyakalira mu bifo ewali obukuumi obw'amaanyi. Mu bifo gye mugenda okulya n'okwesanyusa, mu masinzizo, mu masomero, mu butale n'ebifo ebirala, mulina okulaba nga bwe muba mugenda mu bifo bino mulonde ebifo awali obukuumi obw'amaanyi. Poliisi yalwizye okutta abazigo 16 ne pikipiki 6 abateeberezebwa okubanga abateega abantu abatambulira ku bodaboda ne babanyagulula. Asabye abantu okubuulira poliisi ku bumenyi bw'amateeka obuli mu kitundu kyabwe. Tusaba abantu baffe aba bulijjo abalina amawulire agakwatagana n'abamenyi b'amateeka mu bitundu byabwe, amawulire gano mugakwase poliisi, tujja bakolera omulimu mulungi. Enanga agamba nti poliisi etandise okulondoola embeera y'abakozi mu bifo byonna gye basima eby'obugagga eby'omuttaka. Agamba nti ebifo byonna ebitagoberera amateeka byakuggalwa. Ekiragiro kyaweereddwa aba police commanders okulaba nti baggalawo ebinnya ne basimiramu obugagga buno nga tewaliwo nkola etaasa obulamu obw'abo ababa basima eby'obugagga bino eby'omuttaka. Enanga agamba nti wiiki ewedde abantu bana bafudde nga basima zaabu mara munnamayinja. Ebifo omwafiiridde abantu bana okuliko Kassanda, Namutumba ne Matuga. Enanga agamba nti enfeenera gw'obulabe obuli mu kusima eby'obugagga eby'omuttaka tezitaddewo nkola esobola kuziyiza ttaka kumogoka, gayinja kumogoka na kuziika bantu ekibaviiriddeko okufa. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulire lino.